Kulisaayo nnyo mukummulako okyali mulabi mulungi wa Salt TV omunyo ku 3 okyatambula nange kale nange kankuwa ekitundu ekyokubiri. Salt Media yeyama okuyamba omuntu wa bulijjo mu ngeri ezitali zimu era nga mu mboozi yaffe y'ebivumbudwa tubayo tujja tukulaga abantu baffe nga tubalaga engeri gy'osobola okusimattukamu abafere ng'olaba ku mboozi nga zino engeri banno gye bazze baferebwamu ebintu byabwe babafere ettaka babafera amayumba n'ebirala. Kale nga tubayo tunaba kutuuka ku Nakyanzi weganda nga tulina omusawo gwe tukulaga awo gwe banyazeeko ebyo n'abantu abalala bangi nga bozze olaba kati tuleese Nakyanzi Margaret aliko akayumba ke yeezimbira ak'ekinaku wabula nga tamanyi nti ke kali mussa olaba fera bafumbekedde mu ggwanga. Bwe nali ntandika emboozi y'Ababbulooka abafere nakugamba kubeera mukkakkamu gwe wenna tulaba kubanga bannayuganda babba bannaabwe nga bakirako ababba abagwira bangi ku Babbulooka b'ettaka n'amayumba bavuddeyo ne batutuukirira ku bye balaba nga bagamba nti akalulu kafa kyokka wakati mu kwerowoozaako bokka balabika tebafudde ku bantu babbibwa bambi ekibinja ekibba abantu mu lokojjokojjo amannya gaabwe ebifaananyi byabwe gye babeera n'ekiddako bijja bye tuvumbudde amazima gali nti ettaka ttono. Olwaleero tuzze ne mukyala Margaret Nanyansi yakola obusente bwe obw'ekinaku ne yeezimbira akayumba k'egganda mu Wakiso nga tamanyi nti ke kali mussa. Mukazi wattu Sala yasabanga emu yakuva mu bupangisa laba Katonda bw'amwanukula n'abumuggyamu kyokka nga ne sitaani erudde eri ategeka birala. Nanyansi gwe ebibyo byali bitya? Nali nina ennyumba enansana gganda kati abatemu ne bannumba ne babuka ekikomera ne basima ennyumba wansi. Ogambye abatemu omuli n'ababbi basima ennyumba kati ne tukuba enduulu ne badduka kati ne tubeerawo wiiki nnamba nga tutya ne munju nga tutya n'ogisulamu kubanga baali bagyonoonye yonna. Kati ofuna ekirowoozo ky'okutunda amaka go wakati mu kutya? Ekirowoozo ne tugamba tutunde wano tugende tugule awagaziko wano tuveeyo kuba twali tutyawo ne tufuna omusajja omu baamuyita Nsubuga Moses n'ajja n'agamba ye Babbulooka kuba ennyumba twali tugitadde katale. Ogamba ennyumba wagitunda ssente mmeka? Baagulawo obukadde 29. Kale omaze okugitunda ki ekiddako awo? Nga bwe yamanya nti ntunze era yamanya mankuba yankubira mangu essimu n'aŋŋamba nnyabo otunze konze ntunze koye tugendeyo kati ennyumba tugirabe eri Gayaza Road. Nsubuga oyo ayogerwako twayogeddeko naye era tumuleeta obudde bwonna. Ogambye olumanya nti otunze ennyumba akukubira akasimu? Konza tetujja genda kiro kuba bagiguze era kiro tugende ku makya ennyo 12. Nale ndi awo 12 ng'emmotoka yagipaakinze dda ku kkubo. Maama jangu tugende tusasule enju. So nga ye yapanze dda eri abatemu eri mu nnyumba. Kuba twasooka omulundi ogwasooka ne tugenda tulambula gwaddako n'agamba tugenda sasula. Nga yapanze dda ngamba bano beerosi biki nga alina abantu bapanze awo mu nju abamu bafuutuka mu bisenge eyo kuba ennyumba yali nnene. Nagenda okuwulira ennyondo ku mutwe. Ogambye ki? Ogenda okuwulira nga ki? Tuddiremu kaawo katono. Ennyondo ku mutwe okulanga emu baginkubaana era enkovu yiino wano emu yaziba yali wano ngangwa wali ngambanga afudde. Olwo muwala wo oli omukyala gwe wali naye? Kati nalina muwala wange bayita Nanyanzi Rose. Ye Rose ne bamukubamu yesinnyona kwanze nali nkutakusawo ka ssente waliwo ne ssente endala zaali mu nsawo ya Black obukadde obwo busatu lwali tutambudde nabo butambuzi. Kibi nnyo konna ke yalina Babbulooka abafere baakatwala ono tebamutwala mu bali simanyi ba sheeke simanyi bajjajja nedda bo bennyini be baamwekolerako. Olwo wali ogenze ne ssente mmeka? Bwe natunda mu nju 29 endala 21 zaali zange zaali mu nsawo endala zaali mu nsawo ya Black obukadde busatu twali tutambudde nabo. Nsubuga Moses. Nsubuga gweyogeddeko ye yakutundira ennyumba? Nze nagyetundira naye naŋŋamba yanfunidde awagaze ennyumba namba bukadde 5. Kati twatuuka eri nga ye yategese edda ddiiru ye beera be bankoona oyo yennyini Nsubuga Moses ye yankoona n'abalala ne bafuutuka eri mu kizimbe ne banyakula ki
akasawo ka ssente nene ya bbulaaka ne bagitwala. Kati omukyala olwo omuwala mukyala mukulu muwala mpita senga ye n'asigala nga naye agudde wali ng'afudde naye ye ate tebaamukuba nnyo nga nze kati yafunako kisago kiri awo. Mulipootinga ku poliisi? Nga sitegeera bulungi ne tudduka ekasangati ku poliisi ne tulipootinga. Bagenda okukuba ku namba y'omubbi nga yagiggyeeko. Twagenda otuuka we yali atukoonedde nga ebintu byonna nga temuli n'eki. Tugenda okubuuza mu baneiba nti balabika bafere bajjamu buzzi bafere n'ennyumba si yaabwe. Omuwala yalina nnyini tugenda okizuula nga mukyala mulala nnyo. Ogambye n'omala ki? Emyezi 3 naki? Nemmala emyezi nga3 nga sirabanga mubbi oyo ng'omubbi yajjamu layini yagikweka naye nga twagira bamuturakinga ne bigaana ne bamuturakinga ne bagenda mu Airtel ng'elayini eyo yagisuula nga nebwokubako teyitamu. Kati eby'omubbi ogambye oluvannyuma bamuzuula? Kubako teyitamu ne bamuzuula ne bandeeta ekifaananyi bagamba kyekyo ne bagamba nga ennamba eri gye yakozesa nga nziba yeyo gye bazudde. Ate yaddira eri ennamba n'agitereza mu ssimu muno mwe yali anzibira. Awo twamukwatira Bbunga era abapoliisi baamukwata ne bamuleeta. Bwe baamuleeta wano ngoloba ne dokita yamaze dde okunkebera biki alese ebbaluwa bagitadde mu fayiro. Katono nnyo olwo bamuleeta ogambye n'ebbaluwa y'eddwaliro ate ebyo naye ate saamanya ngeri bbaluwa ya ddwaliro gye yava mu fayiro. Nagenda okulya nti n'ebbaluwa y'eddwaliro teriimu naye ate nga dokita yankolako ku olwo mumanyi ne waali akawembe. Ate ebya ssente ngamba obukadde 5 n'abagamba kambawo obukadde 5 munyambe munte mukazi agenda kunsibya oyo. Bingi bye yayitamu ne byayitamu mukazi wattu. Ensi ejjudde ennaku kyokka ensi erimu amaziga. Awo we tutandikira enkya. Bya Robert Mutebi ne Dennis Kasirye, Soul TV Omunnyo.